abasinga ba mayors abenja ulubaka honorable councillors okubanga bo bali kumulama okukolera abantu okubanga tebadda mu bitu ya kubuzaabuza baki bantu era mu mbeera eyo tetulina okubanga tubeerako okusinga okubanga tubuzaabuza wanu nga tubajja kumulama gw'enkyukakyuka ng'otandika okulimba kino alumbe kino bagende lumu mwenaalemu omulundi gumu tukikole ki tukimanye tukongize beanakos okwa kukwagana tukole ki tukubagana okusinga nga babuzaabuza baki abantu nti olunaku lugenda kukeera lumu ne pulezidenti waffe tugenda mulabako wano e Butebi ababuulire baanyeeza enkwezenge baanyaba ababi baanye batulira munda abatuliramu ekwe be baliwa mubalabire ddala mujja kkakkana nga mugenda olaba nga bulijjo abadde abalimba ng'oyo yembega namba emu abadde agala okukyankalira mityana okubanga teri wamu baagala tukyankalira tulwanagane ate mumanye empologoma bwe zirwanagana abantu ba wansi basinga okukola ki okubanga bafiirwa tuve mu ntalo wabula tubenga tukolera eggwanga lyaffe n'abantu baffe okulaba nga tubako wetutuuka tugende otutuuka mu uganda empya nga tushanana nga uganda empya yeyo yennyini nyini kuba egenda kujja mangu ddala nga tunaba na kutuuka kumpi mu mbeera ndala nnyo nnyo eyokula tetwagala kutuuka mu mbeera ya kukubagana twagala tugende okulaba nga tugenda mu byobululu nga ne maayi Museveni takola ki taliiwo naye singa kamutana n'abeera nga waali saba ajja kuba yakubagana paka okulaba nga tufuna pulezidenti omuki omutuufu ebintu byonnabyonnabyonna ebigenda mu maaso twetaaga okuba nga tuli wamu twetaaga obumu era gino emipiira egigenda maaso ejja zaake foundation ejja zaake tournament tusaba tugibeeremu ne ku lwokutaano tukomawo tulabe nga tuteesa tuteekateeka buli kimu tugatte mityana ate mu kamalirizo tulabe ku bakulembeze ab'amaanyi wano tulabe nga ekitundu kyaffe tusigala tuli ku mulamwa nga tusigala tuli wamu tulwanire ebintu ebisinga okubeera ebikulu kuba olwaleero tuli mu mbeera okulaba nga abantu baffe bangi nnyo bali makomera abaana bangi nnyo babasibye abala bangi nnyo bali eyo tetumanyina gye bali babawambiddwa byejimiramu emikulu gye tuliko naye bwe tunalowooza nti essaawa zino za kampeyini essaawa zino okulwanirira emiramu emikulu pulezidenti waffe Kyagulanyi gy'aliko n'abakulembeze abalaba ekibiina okulaba nga tubeera kimu tusobole okulaba nga tutuuka mu mbeera yonna yonna so njagala okulaba nga olwaleero luno tulucakala tulunyumirwa kubanga leero mazaalibwa gaani Yeah.